Weebale kubeera nga olaba Gemini Tug. Kakati akatambi kentandise nako wali ke k'omwana muwala omuyimbi Sheebah Karungi kw'ossa ne King Saha we babadde wali ate mu lihaaso. Jjukira nti nno Sheebah ne King Saha babadde mu lihaaso za neeyanziza concert era nga boolabaawo live ebadde ya kabi ate wali wonna bayimbye oluyimba muwoomya kw'ossa ate na wali maaso n'agezaako okuyimba oluyimba lwa Bobi Wine. Okitegeera naye ekibadde ku live gubadde muliro muganda wange Sheebah Karungi era nga w'omulaba olubuto kye lumukola ate kika era nga w'olabaawo luyiseemu n'okuyitamu bambi kwegamba agira mpola mpola ate okubeera nga ate takozesa omwana ali mu lubuto. Bakiriwo edda bakomentinga wali nga beewuunya omuyimbi Sheebah Karungi bambi naye nga bongera ate n'okumusaasira ate wali wonna naye nga jjukira nti no ngenda sooka ate nkuwe katambi kano akamuwoomya ate maaso awo nkuwe nga King Saha ono agezaako okuyimba oluyimba lwa Bobi Wine namusanga ndeeba wali wonna ate gubadde muzigo mwereere. Kakati kansooke nkole bwe nti ate mmale nkunayo.